Ladies and gentlemen, so much welcome. My name is the one, the king himself, one on the MIC, Ngabuli Joe. Celeb jazz kwa mkutu gori, eranga viola wavyo na yonayona natu sinzide wano ku office ya OPM, obo mkula manjidua nga Prime Minister Gwanga Uganda, eranga ibagabira ebintu ebigende liyabo, woku dukirabo, abaita mumbera etali nyangu, okuli abantu webenja ulo, aba bebadukirira. Erango runako wa ilichi tuwese, mkulu sipapa ya vudeo, mwasi papa hawe mbugagawe ne musente zaina, na avyo na simba lukalala. Obo olunyiriri lwe motoka nyingi nyo nga ine ntu byenja lobya zo kuwayo nga ateta biwadde just category mwe yabantu obula buli motoka jogenda okubanga nkula gonna kwa ero aina abantu abayenja lo beyakoze chi beyajiwadde omugaga amanyidwa nga si papa mujukiru nyo abadde mu entertainment industry for a long time era badda supporting abayimbi banyi nyo. First of all agame aina soka dukire banna maulire abakola omulimu guno nga nange manyini nyo muntu aide era nakwata fuso namba endiye mabega eya matoke ja kutena abawa naleta fuso endale jude komboga naleta fuso endale jude konte fuso endala ejude ko kaunga fuso endale jude ko maji agenko kofuse ndale judeko buunga bwaso ya kwegamba ebintu binji nyobya avudeko kulabanga kulachi nga gawasomeda kuambi balambuza ona kwero musoko kubanga mukulachi nga mubitegera unyo obanga mubiyekanya mutegere muno kuwo mugaga oba ememe gabagaba oba oli yao yememe era still evayo neberanga kulachi ngefuna sone yungako munako rwayo tubirenga tambulamu ngenda kwanjogera ko naba boda ba wadde ngenda kwanjogera ko naba kulu abalese ebintu bino wanoye nyinyine ku OPM wa office ya Prime Minister babirenga bongera kunya boba uli yabacha rwachi baloza sipapa ya avudeo na kubera no mutima ngagu rwachi baga gabona Brian White na Vayo rwachi omukuru eskemuga tunamula ne omukuru papa vude na Simba no rusegende gwe mu motoka okula muno Avayo na dukira mu bisera bino ebya COVID-19 ne yungako ali ku kamera bamuita mwana mulenzi sa Rolex wano wetuli zezimu ku motoka omukuru papa za vude okubanga aleta ele motoka eno eliko ente wazinda ba mu 2-3-4-5 ngente zino tugenda kwa tutegera zo rwachi asazeo aweyo ente zino erange nda kubanjogera ko kona abantu abamu abava mu sipapa obaba kwano ba sipapa obaba fani be asobwo kusoko kubanga tutegera rwachi deni bagabe ente zino ndabiyeke nume muenda simanyi jibale kosebo kale sebo nayo jibale sebo kale sebo amanyago amanya amita inusu center mu ukora ngani ngani mukwano gwa sipapa kuba kyali wange nyota ata wange ambezeza mu bulungi ne mu bubi okay esebo so katika togere ku ente zino ente zino soko zitunyonyele ko zili meka ente zo zili tano iranga mukama wange sipapa aziguze kujazigabira abantu abataina abataina kyebayina esebo ente zino kuliko ndabyeke nnume eno ene ebininke ni kuliko ennume emu eno zienda nazo ennyandaawo baazirawa esebo kati kambuzemu ente zino buli ntebalirwamu sente nga meka ente zi buli mutebalirwa miliyoni bbiri bbiri miliyoni bbiri bbiri esebo kitegeeza ente ttaano ze miliyoni kumi esebo Mugana nge jeba kale sebo na jeba amanya ne dobos amanya ganze cha gun Livingstone ngera nze team leader Kampala Central Team Sipapa akurembera ababoda boda Atuma baboda boda sipapa ya baduki lideda. Sipapa omulanga gwatuuse era baboda boda yonna mugwanga jemuli mbakubiriza nti ebintu bya mwembiri sivinze tubirina. Sipapa baduki lide abawadde ente namba tani yo mchere Pakistani na kaunga na maji. Yonna yonna waboda joli omugaga akuduki lide recho kulya chofunye. Ati gwe ababoda ababoda oinanga bameka mu timu yo. E timu ya baboda boda sipapa ya tugulia boda boda tulinga 15. Kole ya mbitundu ki? Zimu ziri mu Kampala Central ne mabali ga kibuga na mugongo kitintale n'abalabali yo Kampala mu Central. Kati yazibagulia nazibawera ddala oba muntu namwe muzayo kaka center bulikanako. Twali tetwesobola era natugulira pichi na gamba mtetenkanyo obulamu buli awo ne kati naku zine mbere badde kalube ya corona nga bana bakaba muzete tuchakola tuchaina chakulya ne bangamba kati nga gwatukulira tuse dobozi wa mukama wafe era natusize dobozi ne mugamze abantu bachaina chakulya era chiyasobo dokola che kino che mulaba ko mwena mwena ente mugenda jikoze sachi kwa muli muli banje ne bamara ente jatumala kubera tugenda jisala bali ero bencha ero luvanu tugenda jisala bwa boda boda ena anti tubali tubali abijanja alo na chi na ngana maruma ne kati basazeo mugaga baguli dente bali okunte no mchere weguli sako ne bilalemo mchere gwa wade gwenkana chi atuwade tani 2 Niwa radio presenter aguze tani tana wamu hizo mchere. Mchere chikacho, mwema mwenye gula kuna mchere ogwagira, gulimu ama inja ama anji, mkere chikere. Aguze super. Super. Super inyini. Hello. Kambuze ko bana ba boda boda batali mu timu ya mwe. Boba genda kola batokula muno bafuna kubi n'ebintu. Tagulide fenga bali mu timu. Agulide boda boda mu Uganda yonna uli wa boda boda yonna joli. Obuyambi bugenda kutuka ko genda buli saving amwe zine nakuze nyini.
Mwena kula mtu butusa obuyambi buno kuba boda boda abali e Masaka abali e Guru abali mitundu ebyenjawo. Aba boda boda abasinga bayine namba zaffe. Tugenda kufuna security. Tutaniko tambuza bwa boda boda ina tunonya tukubire tugenda batu bakubira amasimu kuba ishonyo tuine namba ngalu kageza aba boda boda. Tugenda bakubira ngo tulagirire uwo. Nga tukutuka ko mutongo lengo ofuna ebintu byo. Kati wa boda boda agenda funa chi na chi na chi bimenye menye. Wa boda agenda funa kaunga kilomeka. kilo makumi abiri ze tubazemu. Buli omu. Afuneko mchere kilo nga 10 then ne nyama kilomeka. Ay nyama tetu na chi na chi na sinzi ya kilo ze tunajja. Kale bawe namba ya badade bata kumanya. Banange namba yange eri 07091912601. Bakubire bakunonye kubira ononye bobo nonye cyo kuriya bona naba boda ubiyambi wawe muri civize okuva mu gagasi papa kale mu gagasi papa cyagabe ibintu binyo naye ntezino bagambye buri ntemarirwamu obukadde bubiri buliyemu era nga ze miliyoni 10 wanoka kwazolaba aina ensawo yo mucere ensawo ya kaunga motoka yo mucere motoka ya fuso ya kaunga fuso ya maji waliwo abami abali mu motoka eno njagala babu zako obaye kibatugambye kitufu ku ntezino tata mujeba sembira kunombuze ka abantu bakulabe ko nyakumanya ente zino webange ndo gulange nnume no nanga nyajiga belinga mu sentimenta likubuka de bubiri sewa yonge ye mazeo yenka nacho buzito buzeri mu kilo wachi kumuchinana olebera ndawo obera nnume ina echazara aguze ndawo na nnume so ze miliyoni 10 wam sewa Ouli roti anga guagri mwenye business, okwanga saazi nukoze wakade wakukumi. Kale, mpuri ya buru unyine enze nukoze wa transporter. Abachi nukoze guwa kufuga. Esewo. Deno malosu wa ijiwa gambi jo inozitu wa. Esewo. Kale, ama nyago ne dobozi. Esechito Robert. Ya. Kwe anzanyo. Abantu na gambi wacha aliwa njinyo wano ku OPM's office. Edanga tugeza kukulo mkulu sipapa. Owo mgaga sipapa. Ebintu bya avudeyo okugaba. Bili worth chenkanachi elabi wade which categories of people. Otegede bunyo. So omwami yon agenda. So ugwane ya manyako. Manya nzedi kusoka Isaac. Nga kama sipapa mkama wange. Nga vuga boda. Nga vugida wa. Kusite square. Nga kulia boda. Tuatu wale nsuga safiri sipapa. Timuze yembera mbitu ino vunanizibwa tetuina chakulia so na tugamba Isaac anjaba gulile mere njitwale eno twaliwa baba we bintu byamwe so tubade basanyu funyonga tufunya kasimu ko mugaga sipapa nga tukubira ku simu muje mufuna ebintu byamwe so nekwata kone baganda bange bano bola aba bano get receiving ebintu ebyo so yatwe yanziza nyeri mukama face papa Uganda bo bale tujukira yatwe yanziza nyo atwade bintu bingi atwale tane moyo muchere ne tane moyo yakawunga ne ntemu ne kabeje nsawo 10 ne kuda za matoke 10 kale tuyanza nyo soka webaze sipapa yakukwatirwa muzinda bwana kisagwa manya bampita mwangu zije musi naye nge erikola sente mu Kampala bampita kanyama uvugira wa uvugira ku state square wenyini awo mbadde awo nga kisubira ovanga kuwanga nga weba singo nina mukwera lika lero ndidechi Bade ndi akasimu ne kaita moliru dawa. Timuzei ndi kumpi na gamba jangu. Ngezo kujira boye timusanze kugundi ku matoke ne mbuzaga na matoke gona gona gina gamba. Ngenda ku dizaba abantu bange bamun mikwanu jange. Wamune ne baganda ba mwabarizenga tubatambula na fenga abana ba boda ochitege. Soka katomwe bazo mkuru sipapa. Tata. Cho tukolede cha main kwe yanziza. Ekintu chokoze teri muntu mla sobola chikola okujukira fenga ba boda. Chokoze ne familia ya Fujezile katizitani sosanyuka. Banda Kampala ya katibali mkwe unyanyo yo. Ato chakoze cha likodi okugabe ebintu nga tata deko manya. Apamu bateka kubu lango tetubitegera na bitegera. Osanga ko abiteksi, pozi bajo, bebe kuru, pozi bichibichi kampani kulikuwa manya. Nete kuli ya de. Kale, tuwe anza nyo. Katufune omulajasi na etule sebo ugambote. Jendi baba. Mwembele ya COVID ebade kuhisetia. Bere bade yo yatuzaba mu mucyaru nga tuli mu kulima ko bade mu cyaro lima yo biki bade mu cyaro nga nagena nange kutekawo ko kulusuku lwenda eranga na rumaki zeno rumaki nga kuna rade ka kapande COVID-19 quarantine project bera yakweye yaruja olima bikola ki nga nima matuke go mu kwaguzza sipapa gali amatoke ah kange te ganna bamba de nakagenda yo nakajuka nti omuntu osanya okuba ku choteka yo mbere ne eri wano Zamanya nze kazi kwa Timothy.
coordinator wa team Sipapa. Vugira wa boda. Boda boda. Vugira ku State Square ya opposite ni Mabirizi. Nza coordinating abantu abo mu bidala mu bintu byokubira mobilization inachi. Nali ku Sunday mu kyalo ne bankubira na ngamba mukomewo mu town tulabe embera je tugenda kupasaganya mu embera kwa twaitu wa mu reachinga kudanga tumugamba. Muna yivuke dolwa lero gaga natubira kasi munaga amuje tulabe embera tutwasaganyewo ke embera. Ebintu bino ebize wanji nayengera amateeka ga government bwe gagamba ebintu namala bituusa wano. Tusanyuke nnyunga mukama waffe ye yasazeewo n'agamba nti buli omu awadde buli muntu ali mu mbeera naye wabadde tewannabayo omuntu yajjukidde ba boda boda. Sipapa avuddeyo n'ebintu bingi biri mu ttaniizi nnyingi wabula n'aspecifying nti nze nkutte ku ba boda boda ne ba presenters mu maradio ne TV. Era tuli wano tuzenga ttiimu ekulembedde abangi be tulina tujje tupikinga ebintu byaffe tubitwale ku store tunasobola okubanga tukukoze bano bantu ba boda ffe tudiringa nabo tujja kulabanga naffe tulekawo embeera eri nga tukubira omuntu omu omu bwajja bwapikinga ki ebintu byo. Kale tweyanza nnyo kusoko webaze mukama wange Sipapa kino kyotulaze leero kigenda kulaga abavubuka balala bangi nnyo mu boda boda nti n'obugumiikiriza busobola okutuusa awanene lwa nsonga emu bannaffe bangi tubadde ku kintu kino naye bangi ne batuuka ne baggwamu amaanyi. Olwaleero suubira nti nno kisobose okubeera nti nno olaga nti nno ojjukira abantu b'otambudde nabo era tukwebaza nnyo okubeera nti nno ovuddeyo n'otujjukira weebale nnyo weebalire eddala. Kale katugende kati wa minisita alayika tandisa okubanga receiving ebintu then tujja kuba tukomawo tukulaga abantu bangi nnyo Sipapa bawadde ebintu bino tovaawo.